Asogo mbijuke bafumba bagulu ati mukufumba bagulu mwa ejuke duka batunda chakala sukali bichi mwagwamu emmese gana gamesa gana gomaduka mugamanyi emmese ligwa mu munanasi kati jukire guola otandika okusemera osambero osiba asiba ningera mulamu wango yali enywanga nnyo munanasi ogwo kati anywa kati amala okusena bwati ataddewo jukira era bamanyi noguleka mbwe bati ne babireka mu lwali lwagulu nabireka mu nateka mu fridge abaguzeko ne bagula abantu batatu guchayo chebanywedde bakoze ki ane mulamu wange nango muzenga abula nabusewe nanywako agulo munanasi ngatwa kalona mutemu kadi munaka wakati mama kati kumachenkeera abaali awo ngawulira nabogana mama basubanga ali duka lyo emmese kakati ngabaga mu messe ngalo kuba messe mama bagenda kwamuka ku duka ngone gwaweddeko ebyoya gwakobonyesa byonna gukoze gutya akawanga buli munda musepikyo nenga abanyedde munanasi naye ate ngunywa yego okusiga munanasi ngunywa mukwano gwange bamuyita Eric Omondi yantwalako Kenya eyo Eric Omondi kigogamba comedian nze amuleta mu comedy Uganda kamalo kwatona akuddewo